Abasuubuzi abakolera mu katale ke Zana ku luguudo ludda Entebbe bazzeemu ne bagoba abasuubuzi bannaabwe bwe baali bagoba. Wiiki ewedde lwabigambibwa nti beenyigira mu bikolwa by'eddogo. Bano badde mu lukiiko olubadde ku ofiisi za Ssentebe ow'ekyalo Michael Kayondo nga lwetabiddwamu Sarah Nalwadda ne Prosi Nansubuga. Bano babadde basaba abakulembeze okubazza mu basuubuzi babeetondere ku byaliwo. Kisa okwetonda kwange mu basuubuzi bannange. Naye ntuusa okwetonda kwange musuubuzi munnange Nansubuga Prosi. Nze musonyiye okuva ku ntobo y'omutima gwange. Buli kimu kye yayogera. Abajja kwetondera wa Katonda. Nkwata bukamu ne Abawanda Sara, musuubuzi munnange. Nkwetondera. Ansonyiwe olw'ebigambo ebyayogerwa ebyasitalinaako bukakafu. Abakulembeze nga bakulembeddwamu Ssentebe Kayondo bategeezezza bwe bati. Tubadde tubagamba ffe abazituddemu nze naawe si ffe tusengejja ki abalogo era twabagamba ffe tetulina ssengejjero ly'abalogo wabula abeewaako obujulizi onoamanyi etteeka erirambika omuntu obujulizi kati ebiddirira bibeere nziramu okutegeeza faana nti abantu bano bakolerako obukolezi kuno mu kiki. Wano omukwanaganya wa poliisi n'omuntu wa bulijjo Katonya ngo Fred asabye abantu obutatwalira mateeka mu ngalo. Isweri mukolagane n'abantu abo tukuume ekitundu kyaffe tukuume Uganda yaffe. Mukiwulira? Yesebo yenyabo mwebale okuwuliriza. Oluvannyuma abasuubuzi balumbye edduuka lya Nansubuga nga badde batandise okukola effujjo. Meeya akuzibwe n'abasibirira entanda. Kyemanyi nga olwanye nnyo omusango guno gujje mu bantu. Nteeka olwanye omusango gwa katale mu ggwe. Abaana be babbako omudaala gwabwe. Nga olwanye nnyo amasimu gabeere mwenkanya wano. Nteeka olwanye nnyo obwenkanya bubeere wali. Ku katale baakulu ng'ansaba. Abakyala bano tubakwate bulungi batuviire. Yudaya Namyalo yakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV.